Mukama yebazibwe, bantu ba Katonda balungi, mbabuuzaako mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristu, n'okwebaza Mukama waffe Yesu Kristu otusobozesa okugabanako ekigambo kya Katonda ssaawa eno. Olwaleero obubaka bwe nnina era nsuubira oboolyawo buyinza okubaako gwe buyambako eyo okwongera okutambulira mu butuukirivu n'okujjukiza nange kennyini okunzijukiza okubeera nga ntambulira mu kwenenya, okwenenya kubanga okwenenya kwe kwokka okuleetera okunaazaawo ebyo byonna bye tuba tukoze. Omusaayi gwa Yesu ne gunaazaawo byonna, Mukama n'atusonyiwa byonna, ne tuddamu ate n'atuwa kakisa okutambula olugendo olupya mu kkubo ly'ettuufu ery'okutambulira mu butuukirivu. Ensonga lwaki njogera nnyo ku butuukirivu? Kubanga Bayibuli mu kitabo kya Hebrews chapter 12 verse 14 etugamba nti awatali butuukirivu tewali ajja okulaba obwakabaka bwa Katonda. Tuyina okutambulira mu butuukirivu. Awatali butuukirivu teri ajja kulaba bwakabaka bwa Katonda, era tulina okubanga naffe tusobola okukiraba kaseera kano nti erimu ku tteeka eryerabiddwa mu kkanisa ya Katonda, etteeka eryo lya butuukirivu. Obutuukirivu tteeka Mukama yatulagira kubanga ye mutukuvu, naffe tulina okutambulira mu butukuvu mu butuukirivu. Kubanga wabeerawo olutalo sitaani lw'aba alwana, kubanga wetukkiriza Yesu Kristu n'ajja munda mu ffe, Yesu Kristu n'atunaaza n'omusaayi gwe, n'atunaazaako ebyo byonna ebikyamu bye tubadde tutambuliramu, atuwa omutima omuggya. Bw'okkiriza Yesu Kristu akuwa omutima omuggya munda mu ggwe, munda mu ffe, buli kimu kikyuka, omusaayi gwonna gukyuka, DNA ekyukira ddala, obeerera ddala muntu mupya. Y'ensonga lwaki ebintu biba by'oba olowooza nti bizibu okuvaako bw'omala okkiriza Yesu Kristu bikwanguyira, kuba munda mu ggwe Mukama aba yakukyusa omutima. Kati eri bali abalowooza nti ebintu ebyo tebisobola omutasobola bivaako, baba beewuunya nnyo ne bagamba yi gundi ava atya ku muze guno, gundi nga tekyeyisa bw'ati. Olw'okubanga munda mu ggwe Yesu Kristu aba akunaazizza n'omusaayi gwe n'oba muntu mupya, kati sitaani aba alwana nnyo okukomyawo ebintu ebyo. Sitaani aba alwana nnyo okukomyawo ebintu ebyo okuddamu otuzza mu makubo ago ge tuba twavaamu. Tulina okwekuumira mu butuukirivu, tulina okubeera nga twenenya, okwenenya kukulu nnyo. Okwenenya mu kaseera kano abantu abali mu nnyanja ey'omuliro basaba ekintu kimu, bagamba Mukama singa otuwa akakisa neweebaddakiika emu ne tuddayo ku nsi, eddakiika eyo tujja gikozesa mu kwenenya, otusonyiwe ebibi byaffe. Okwenenya, okwenenya kintu kirabika ng'ekitono naye kikulu nnyo, kuba kireetera Mukama okusazaamu ebyo byonna ebyali tutta omuntu mu nnyanja ey'omuliro n'amusonyiwa byonna, n'atuwa akakisa okuddamu okutambula ku kkubo ery'obutuukirivu. Awatali butuukirivu teri agenda kulaba Mukama Katonda. Awatali butuukirivu kitegeeza mu buli kimu kye tukola tulina okubeera nga buli kiseera oba weebuuza mu mutima, ekifo kye ndimu kye kituufu maaso ga Katonda? Bye njogera bye bituufu maaso ga Katonda? Ebintu bye ndi mu kulaba oba okuwulira bye bituufu maaso ga Katonda? Buli kiseera ng'obeera weebuuza, Mwoyo Mutukuvu ajja kukuyambako omanye nti ekifo kye ndimu si kituufu, awo oveewo. Olwo Mukama aba alina kyakutaasizza, omanye nti bye njogera si bituufu, ekyo kireke. Mpola mpola kye kigendo tuyamba okukula mu mwoyo, tubeere abantu ab'omwoyo nga buli kiseera oba weebuuza kati ssaawa zino Mukama ayagala nkole ki. Bw'okyebuuza munda mu ggwe mutima era Mukama ajja kukuwa ekyokuddamu, ajja kitegeera. Omanyi oba Mukama kati ayagala osome Bayibo, oba ayagala owulirize Enjiri, oba oba essaawa ng'okola ekintu ekitali kituufu, Mukama ajja kusobola okukulaga nti ky'okola kati si kituufu, kati kireke ate okola ekintu bwe kiti ne bwe kiti. Bw'otyo bw'ogenda okyuka, bw'otyo bwe tugenda tukula okubeera abantu ab'omwoyo, mpola tuba tulina bye tugenda tuvaako nga buli kiseera ofaayo nnyo olabe biki by'oyogera, kuba n'ekigambo ekiva mu kamwa kaffe kirina obulamu. Ekigambo ekiva mu kamwa kaffe kati singa ebintu byogera byakambwalira balala, kuvuma balala, kwogera bitali bituufu, okuwuliriza obuwuliriza olugambo n'okulwogera
n'okwogera olugambo kibi eri Mukama, kibi okuwuliriza n'okwogera nakyo kibi. Kati ebyo byonna tugenda tubimanyira mpola nga tubivaako, tutambulire mu butuukirivu, tujjukire ng'okwenenya. Essaala ya Mukama waffe gye yatuyigiriza, engeri gye tulina okusaba, olaba nti buli lunaku ayagala twenenye nga tugamba Mukama tusonyiwe ebyonoono byaffe nga naffe tusonyiwa abo abatwonoona. Okwenenya, okwenenya kukulu nnyo. Okwenenya, tuli mu biseera ebisembayo, tulina okwenenya. Buli omu ajja kuyimirira mu maaso ga Katonda, buli omu alina appointment ye nga ye okuyimirira mu maaso ga Katonda. Okwenenya kwa mugaso nnyo, okwenenya kwa mugaso. Ofukamira mu maaso ga Katonda ne weenenya n'omugamba Mukama, asaba onsonyiwe, ndi mwonoonyi. N'osoma Zaabuli 51 nungi nnyo, ejja kuyamba mu kwenenya. Zaabuli 51 n'ogisoma nga weenenya, tusobole kijja tuyamba okubeera abantu ab'omwoyo n'okubikula amaaso gaffe, tutandike okulaba amakubo Sitaani g'ayitamu okujja munda mu ffe. Kuba Sitaani naye alina amakubo g'ayitamu okujja munda mu ffe, akozesa ffe kennyini, akozesa omubiri asobole okuwangula omwoyo. Kuba ye Sitaani anoonya mwoyo, ekibi kibeera ku mwoyo. Katulina okubeera nga tuli bantu ba mwoyo, tusobole okulaga amakubo Sitaani g'ayitamu okuyingira munda mu ffe, amakubo ag'enjawulo. Kuba Sitaani ayingira mu mibiri gyaffe, mu bwongo, mu ndowooza zaffe. Sitaani mwasinga okwetalira mu ndowooza zaffe. Kati kirungi buli kiseera mu ndowooza zaffe tuteekemu ekintu ekitufuula bize, oba ng'olina omulimu gw'okola, oba oyinza okubeera ng'osaba mutima, oba ng'olina oluyimba olusinza Mukama olutendereza lw'obeera osaba. Sitaani aleme kuleetamu kirowoozo kikyamu, kuba ye kasita alaba nga ebirowoozo biri awo, tolina ky'olowoozaako, ng'abaako ebirowoozo ebikyamu byaleeta. Ebirowoozo ebikyamu tulina okwewala, ebintu nga ebiragalalagala oba ebintu ebitamiiza. Ebyo ebintu biggulirawo ekkubo Sitaani n'ayingira mu bwongo, bigobamu omwoyo wa Katonda. Ebintu byonna ebyo ebita ebitamiiza by'ebimu ku makubo agaleetera Sitaani okuyingira munda mu ffe. Ebintu nga ebyobuwangwa, ebintu nga ebyobuwangwa weebityo, ogenda oba bakuyise, ogenda mugenda kukola oba mikolo gya kika, ebintu weebityo, ebyo byonna bireeta Sitaani okuyingira munda mu muntu, nga ye Sitaani aluubirira kutwala mwoyo gwo. Okuliriza obuuliza muziki w'enseno nga si muziki wa Katonda, kyangu nnyo Sitaani okuyitamu okuyingira munda mu ffe. Kubanga ennyimba nnyingi ze bayimba ffe tuwuliriza kidongo, oba ŋŋambe, oba tuwuliriza kale endongo ebaamu, oba ebintu ebitebekuga munoga oluyimba lunyuma, naye nga tomanyi makulu ga luyimba. Ate ng'abayimbi bangi basinza Sitaani ng'era yabawa amaanyi okufuna ettutumu eryo. Kati n'ezo ennyimba ez'ensi, y'ensonga lwaki Katonda ne Bayibuli etulaga nti ffe tetuli bantu ba nsi eno, tetuli bantu ba nsi eno. Kati tulina okukyugumira okwewala ebintu ebyo, tusobole okugoberera Mukama waffe Yesu Kristo. Twegendereze ki ky'owuliriza, ki ky'olaba kituufu mu maaso ga Katonda, kubanga Katonda yatuwa okusalawo ffe nga ffe, okusalawo buli omu. Katonda ateekawo ekituufu ekya Katonda n'ebyensi bibaawo, ayagala ggwe nga kinnoomu osalewo, ogenda okusalawo okugoberera Yesu Kristo, ng'ebiralo obirabye naye n'osalawo n'ogamba nedda, nze kangoberera Yesu Kristo. Awo Mukama w'alabira omutima gwo, ekintu kye twogera n'akamwa kaffe. Oli ne waba alina ky'akoze, weegendereze ekintu ky'oyogera, kuba kirina obulamu, kirina obulamu ekintu ky'oyogera. Tujjukire nti buli kintu ky'olaba n'amaaso go n'osalawo kirabe, oba ky'owuliriza mu nsi ey'omwoyo, oba ng'agamba okkiriziganya n'ekyo ekikolebwa. Kati bw'oba owulira kigambo kya Katonda n'osalawo owulira enjiri ya Katonda mu nsi ey'omwoyo, kitegeeza okkiriziganya n'ekigambo ekiri mu kubuulirwa,
chechimu na kubango labi chintu chitali chitufu bango ulize chitali chitufu obo kiliziganya na cho yinsonga lwachi chibi era chibi era chuandikiwa kumoyo gu kubanga o chisazeo no winza mkama buya kuwa kulonda we chitufu na chichamu no sarao okoleda lecho no kubira uwezi ne abantu ngemboze banyumia sintufu bakutwala makuwa machamu atengo chiraba mukama kwado kusala okumanya kitufu na kichamu olama nti okubo chamu tujukire 1 Corinthians chapter 15 verse 33 Bible etulaga bulungi nti okubeera ne Bible ejita bad company esobola kutwala makuwa chamu kusobola kufayo ogobere Katonda wenenye ne kasitote ya ula ku bad company ngomazo kulaba nti abantu bakutwala mukubo chamu neno osala ogwo osigale nabo erojja kumalirizanga oli omu kubo ekikulu oba ina kweyaula abagamba abakugamba tolwa mulembe toma ibiri ku mulembe kugamba baleke negwe weyaule kuba onasigala nabo nga bakutwala mukubo chamu ogenda kuba omukubo era yesitani oluvanyuma ajja kusanyuka nga alaba emyoyo gyonna alitwala mu nyanja y'omuliro kano geigamu ku makubo sitani gayitamu okuyingira munda muffe olusi nga tetumanyi geigamu ku makubo ago tuina okubyegendereza ate tukimanyi mukama waffe Yesu Kristu agenda kudda kaseera nga tewali amusuubira nga bwe yeyogera agenda kudda nga tewali amusuubira ng'abantu balowooza alidda wabulayo emyaka mingi ng'era abasinga balowooza oboolyawo n'okudda talidda naye amazima ajja kudda kaseera nga tewali amusuubira naye bw'anadda anaasanga okola ki anaasanga tukola ki ye bw'adda katugeze tuli bantu nga 8 oba 10 oba bameka ffenna tuli ba friends wanadda ani gw'anaatwala ye nsonga ki era ani anaasigala ye nsonga ki mukama atunuulira mitima buvunaanyizibwa bwange nga kinoomu manyi wawenyimiridde wawentuuse mu mwoyo ne mukama singa akomerawo wano oba singa nesanga nga nvudde mu bulamu bw'ensero ne musinkana ndi mweteefuteefu omusinkana naye weebuuza ekibuuzo ng'ekyo kuba buli omu agenda musisinkana yekka tajja kubaako mukwano yenna tajja kubaako muntu yenna amuli bali naye ajja kuba ye ne Katonda tukyali balamu okusalawo Katonda atuwadde eddembe tusalawo tulonde omugoberera oba tulonde ogenda mukuba makyamu twemanyize okusoma Bible wemanyize ebiseera eby'eddembe n'okwata Bible n'osomamu mpola nga topapa ate n'ogiddiŋŋana osobole okufuna amakulu gaayo nga mwoyo mutukuvu wayagala otegeere ate nga tonnasoma Bible osobola n'okusooka okusaba mukama akuyamba otegeere Bible nga mwoyo mutukuvu wayagala ogitegeere kuba Bible kitabo kya bunnabbi kyogerera mu ngero ng'amakulu ogategeera olina okusaba mwoyo mutukuvu yakuyamba tujukire ekyogerwako mu 1 John Yokaana ekisooka chapter 14 verse 6 Yesu Kristu lyekkubo ge mazima era bwe bulamu tewali agenda eri kitaffe okujjako ng'ayise mu Yesu Kristu era muganda wange ali eyo bw'oba ovudde mu bulamu bw'ensi eno oba bwemba nvudde mu bulamu bw'ensi eno Yesu Kristu yennyini yakwata ku mukono n'akulinyisa amadaala n'akwanjula ewa Katonda kitaffe yekka lyekkubo sigambu lye erimu ku kkubo wabula yekka lyekkubo Bayibuli wetu weyogera 1 John chapter 14 verse 6 era n'oba osomye mu kitabo kya Acts ebikolwa by'abatume chapter 4 verse 12 ebikolwa by'abatume chapter 4 verse 12 wemanyiza okusaba mutima kugenda kuyamba okuuma ebirowoozo byo n'omutima gwo ng'omulabe taleetamu bintu bikyamu buli lwajja asanga osaba mu biseera eby'eddembe oba ng'olina emirimu gyo gy'okola n'obeera ng'osaba ng'ogamba mukama nzijjamu by'otayagala onteekemu omwoyo gwo okwagalako n'obulamu bwo ekyo kyemanyiize mu biseera eby'eddembe ng'osaba mu butonde bwaffe gyongera okusaba ekigambo kya katonda kifuuka kitundu ku ggwe gyekyongera okufuuka ekitundu ku ggwe ekigambo kya katonda n'omwoyo gwe babeera omuntu omu bwe babeera omuntu omu olwo oba osobola okufuuka ekyo katonda kyagala ofuuke
olwo buli Bible kyegamba kye tuli oba ojja kubeerera ddala ekyo. Okusaba mu mutima kye kiringa okukyalira Katonda, okubeera ng'osaba mu mutima, ng'osaba mu mutima, ng'osaba mu mutima. Okuwa obujulizi kikulu nnyo. Ekintu kyonna Katonda kyakoledde, wa obujulizi wosinkana mu Kristaayo munno oba mulokole munno oba omuntu yenna gwe mukkiriziganya mu Katonda y'omu. Muwa obujulizi, mubulire Katonda nkoledde kino na kino. Obujulizi obwo bugenda kuyamba oli gw'oyogera naye okukkiriza kwe okula mu Katonda n'okumanya nti Katonda gy'aliira waddala. Era naawe ku lunaku olusembayo ogenda kuba n'empeerayo ey'okuwa obujulizi Katonda kyakoledde. Kuba obujulizi bwo bwayamba omuntu omu okukula enkolagana ne Katonda n'ayongera okumanya ddala Katonda gy'ali. Obujulizi kikulu. Obujulizi butuyamba okuwangula sitaani. Obujulizi weemanyiza okuwa obujulizi kw'ekyo Katonda kyabakoledde. Twegendereze ebintu ebimu mu sitaani by'ayitamu okuyingira mu myoyo gyaffe, okuyingira mu mibiri gyaffe. Ebintu bingi sitaani ate by'ayinza okuyitamu oluusi bye tasuubira. Twegendereze okwegomba, okwegomba ennyo. N'obeera nga kino kyegomba, weegomba kiri, ne wajjawo n'agaba ssente ez'obwereere n'omukubira mu ngalo naye nga tomanyi na ssente gy'azijje, nga kumbe buli akwata ssente ezo bw'ombuuza ebirooto by'aloose ku olwo lwe bamuwadde ssente, n'oyita abantu basatu n'obagaa gwe waloose ekinaawe buli gwe bawadde ssente ez'obwereere olw'okuba oli akanyuga ssente, nga buli muntu gw'obuuza ekirooto ky'aloose tayinza kikubuulira kubanga aba yaloose ng'ate bamwaniriza kuyingiramu, kwegamba nga kuba mu mikolo gya sitaani oba mu bintu bya sitaani weebityo. Ng'ono okugaba ssente ke kakodyo kakozesa okuyita abantu kuba kimanyi baagala ssente ez'obwereere. Kati tulina okwegendereza ebintu eby'obwereere. Omuntu gw'otamanyi tava buvyeri, n'olaba ng'agaba ssente naawe n'ogenda n'ogamba nange mpa. Ebirabo by'otamanyi gye biva mu bantu b'otamanyi, tosooka kutwala birabo ng'ebyo. Buno bwe bumu ku butego sitaani bw'akozesa. Buli kiseera beera nga weebuuza, essaawa zino kye ndi mu kukola kye kituufu? Kye ŋŋenda okukola kye kituufu? Kye ndowooza mu bwongo bwange kye kituufu maaso ga Katonda? Ekyo kigenda tuyamba okukula mu mwoyo n'okujjukira ng'okwenenya. Kuba ojja kubeerawo ogambe naye kye nkola kye kituufu, ogenda olaba olusi kye kituufu, ofukamire ogambe Mukama nyamba onsonyiwe, nyamba ompaka kisanziremu ntambulire kkuba ery'obutuukirivu. Nga tukyali balamu buli omu alina akakisa okusinza Katonda, okwenenya ddala okwenenya nga tukyali balamu. Buli omu alina akakisa okwenenya. Bwe weenenya Mukama akusonyiwa byonna. Mukama waffe Yesu Kristo wa kisa nnyo. Bwe twenenya atusonyiwa byonna ate n'atuyambako n'okuddamu n'otuyimirira ne twetengerera mu mwoyo ne tutambulira mu kkubo lye. Ekiseera kiweddeyo. Ekiseera kiweddeyo. Mukama waffe Yesu Kristo agenda kudda. Kino kye kiseera buli omu atunuulire engeri gy'akula mu mwoyo, enkolagana ne Katonda engeri gy'eyongera okunywera. Kino kye kiseera buli omu atandika okwetegereza enkolagana ye ne Katonda, ye nga kinnoomu, ye nga kinnoomu. Kuba tuva mu bulamu bw'ensi eno, buli omu agenda kusisinkana Mukama Katonda omuntu nga kinnoomu. Kino kye kiseera tunuulire enkolagana yaffe ne Katonda, tugambe jjo enkolagana yange ne Katonda yabadde etya, ate wiiki eri leero neeyongeddeko oba nzira mabega. Ekintu bwe kityo tubeere nga tukyebuuza bulijjo. Ekiseera kiweddeyo, tutambulire mu butuukirivu n'okwenenya. Totyagaba kigambo kya Katonda. Oyinza okuba oyo omuntu gw'oti okuweereza ekigambo kya Katonda, ekigambo ky'ogenda omuweereza kye kigenda omuyamba ogenda mu ggulu, nga terina mulala agenda muweereza kigambo. Naye gwe ng'otya omuweereza omanya ajja kuyomba oba ayinza obutabitegeera, gwe muweereza ekigambo kya Katonda empeera yo gy'eri. Naye omuntu waabanga igwe weka gw'obadde osobola omuweereza ekigambo kya Katonda n'atuuka okuva mu bulamu bw'ensi eno, era Katonda ajja kukikulaga agambe raba gundi, gwe weka gwe wali osobola okumuweereza ekigambo kya Katonda ate wakifuna. Omuweereza bweereza ye n'awulira okusala okuli eri gye, akkirize oba agaane.
nera abwa kiriza empera yeri muguru obo mwenyezo gena mnyanje yomuliro kumuweleza buweleza chigambo cha Katonda tutambulire mbutukirivu no kwenenya tutambulire mbutukirivu no kwenenya tuemanyize okutambulira mbutukirivu tuemanyize okulira chigambo cha Katonda okusoma chigambo cha Katonda kazibe nyimba musimu yo teka mwe nyimba entufu ezisinza nokutendeza Katonda osobola okukebera essimu yo n'ogaana kati eno video sintuufu zino ennyimba sintuufu byonna ogende ng'obijjamu olwoba otandise okugyawo enzigi omulabe ze yaliisemu okuyingiramu ggwe byonna n'ogenda ng'obijjamu buli omu abeere ng'asabira munne nange mbeera eno ng'asabira buli muntu ali wansi w'eddoboozi lino oyo yenna gwe baweereza ka audio n'awulira nange mbeere nga musabira n'abalala bonna buli omu nsabire ne famire ye olw'ensonga ekiseera kiweddeyo eggulu lya ddala ennyanja ey'omuliro ya ddala Katonda gwe tusinza Yesu Kristo wa ddala era ne sitaani wa ddala Mukama abakuume tutambulire mutuukirivu n'okwenenya bwe weenenya Mukama akusonyiwa buli kimu teri kibi Mukama kyatasonyiwa Mukama mwetegefu otusonyiwa buli kimu ekitusobezza eriye. Mukama atusonyiwa. Mukama atusonyiwa. Era ali yagenda mu ggulu otutegekera ekifo ekirungi. Ne tulina okweteekerateekera okukomawo okwe. Tulina okwenenya. Tulina okubuulira abalala okwenenya. Eno ensi yaffe. Oluusi eno ensi si yaffe. Oluusi ojja kubuulira ekigambo kya Katonda abantu bakuyite bakutuma amannya bo ge balaba. Naye empeera yo gyeri mu ggulu empeera yo gyeri buli kimu Mukama akiraba ky'okola Mukama bakuume obeere bulungi.